Mulinya ya Patri, neri ya mwana, neri ya moyo mutukirivu. Amina. Tweba zomu kama, uwe mikisa jemingi jatu wa de, mubude, uwe chisibo. Era tumusaba, hatunyweze, munemaze, mukwagala kwe ate, nembu kumiwe. Abooluganda abaagalwa, mbaniriza nnyo, lwokuna luno, olutukuvu. Olwaleero tugenda kwebuulirira ku nnaku enkulu, essatu, eziyitibwa mu luzungu, Sacred Paschal Tiduum. Weekend kuvu, itandika ku Sunday ey'amatabi, era ye wiiki esingirayo ddala obutukuvu mu mwaka gw'Ekereziya. Naye mu wiiki eno entukuvu, mulimu ennaku enkulu ssatu nga ze zino: olwokuna olutukuvu, olwokutaano olutukuvu, ate n'olwomukaaga olutukuvu. Ennaku enkulu zino ssatu ze ŋŋenda okwogerako. Olwokuna olutukuvu. Tujjukire nti obudde obw'ekisiibo butandika ku lwakusatu olw'evvu, ate ne buggwaako olwokuna olutukuvu olw'eggulo, ng'emmisa ey'akawungeezi ey'ekyeggulo ekitukuvu eky'omukama tennasomebwa. Emmisa eno bw'etandika katugambe ku ssaawa nga 11, awo obudde obw'ekisiibo we buggweerawo. Olwokuna olutukuvu tujjukirirako Yesu we yalya n'abatume be ekyeggulo ekivannyuma, era n'akola amasakramentu abiri, erya Eukalisitiya ate ne Oldini. Mu kukola Eukalisitiya, Matayo atulaga nti Yesu yeebaza n'agamba abatume be, mukwate mulye, guno mubiri gwange, mukwate munywe mwenna, kubanga kino musayi gwange ogw'endagaano oguyiibwa ku lw'abangi okusonyiwa ebibi. Awo n'abagamba nti mukikolenga okunzijukira, nga bwe tusoma Evangeli ya Luka omutwe ogw'22 olunyiriri olw'19. Wabula esakramentu erya Oldini alikola nga bagamba nti mukikolenga okunzijukira, kubanga awo yali abawadde obuyinza okusoma emmisa. Ku lwokuna luno olutukuvu, era Yesu kwe yanaalizaako abatume be ebigere. Mu kino yayolesezaamu obubonero bubiri: ak'obwetowaze ate n'ak'obuweereza. Olwokuna luno era Yesu lwe yaweerako ekiragiro ekijja, kye tusanga mu Yohana omutwe ogw'13 olunyiriri olw'34, nga Yesu agamba abatume be nti mbawa ekiragiro ekijja, mwagalane nga nze bwe nabaagala nammwe bwe mutyo. Era olwokuna luno Yesu lwe yagenderako mu nnimiro ya Getsemaani, ng'amaze okulya ekyeggulo n'abatume be, era n'okukola amasakramentu abiri ge tulabye, erya Eukalisitiya ate n'erya Oldini. Batugamba nti mu nnimiro ya Getsemaani Yesu yateranga okugendayo n'abatume be, nga bwe tusoma mu Yohana 18 olunyiriri olusooka ate n'olwokubiri. Akaseera ka Yesu mu Getsemaani kaali kaseera kazibu nnyo. Yesu yali amanyi bulungi byonna ebigenda okumutuukako, nga okujolongebwa ekiro ekyo, okukubibwa emiggo, olugendo lw'okwetikka omusalaba, ate n'okukomererwa ng'ali busa ku musalaba. Byonna ng'abimanyi era ng'abiraba,
na yenga agumye kulwange ate ne kululwo. Yesu ngali mu Getsemani yegayirira yatuuka n'okusaba Katonda nti Tata obango yagala ekikompe kino kinzijeko wabula kululwo ate ne kulwange n'asaba nti naye sinze kyenjagala wabula gwe kyoyagala kye kiba kikolebwa. Essaala eno yali nkulu nnyo mu kaseera kano. Yayongera okulaga Yesu nga bw'amaliridde okutufiirira atulokole nga Katonda bwe yali ayagala. Abooluganda abaagalwa, luno si lugero wabula byafaayo bituufu byaliwo ddala. Kirungi embeera ya Yesu gye yayitamu okkirize ekukwateko ku bulamu bwo mu ngeri ey'enjawulo. Okugeza, oganyulwa otya mu sakramentu erya oldini era olyeyambisa otya? Esakramentu lya Eukaristia olifuna bulungi? Olissaamu ekitiibwa? Ng'oggyeko okusoma emmisa ufunayo obudde n'olisinza? Obanga tusobodde okuwa korona ekitiibwa nga tusigala maka gaffe nga tetukyakola mirimu gyaffe gye tubadde tukola bulijjo? Nze ndowooza nga buli lwakuna wandisobodde okuwangayo Yesu essaawa ng'emu n'omusinzaako mu sakramentu, oba katugambe mu mwezi n'ofunayo akadde ak'okusinza essakramentu ettukuvu. Omutuukirivu Yowaana Pawulo owookubiri atugamba mu kiwandiiko kye Redeemer of Man, omununuzi w'abantu, agamba bw'ati: ky'okwegayirira kwaffe okwawamu mu mmisa kukulu ddala, naye tulina n'okukugattako okusinza Yesu mu sakramentu ettukuvu olwo okwagala kwaffe kulyoke kube kujjuvu. Kaakati katugende ku lwokutaano olutukuvu.